Yeah, today we tutandika abakulembeze bonna abe Canada. Yes, today is gonna be nice press conference nga wetambula nga buli kimu kyonna wekitambula. It's gonna be so wonderful. No, we need one guy. Mulangira, twagalawo omuntu omwawo. Omuntu omwawo we are live, tuli Canada chapter. Omukulembeze tuli naye agenda kuba ne press briefing. It's gonna be so wonderful. Olunaku lwonna lumpe togenda kwejjusa buli kimu ekigenda okuba nga kikolebwa wano. Togenda kubanga wejjusizza byonna from today this time paka kiro gweteako butesi datawo. Mumu abadde no bisegusi. Dear press, we are humbled to be here with you. My name is Hassan Juko, Toronto chapter leader. He's our president, NUP, back in Uganda. Is the party which says at the end of President Museveni's regime is our leader and he's fighting so hard to secure our country, to make sure that Uganda is safe for everyone. Most welcome, President. This is our press here. We have people from Uganda. I think they will present themselves with their media handles or media. We have our dear friend. Let me introduce this sweet lady here. She has been on the streets with us. Every time we're on the streets, she's there. This is our president. I can't figure it out right now. Appreciate it. So, thank you so much. President waffe ono tubasaba tubeere mu kaseera katono kamukakozesa bulungi ebibuuzo kimu bibiri dakiika emu kyowulira ku buli kimu kyolina nga kikuuta ne tugende maaso. Tulina bampadde dakiika 25 mukama wange tuzikozese bulungi. Bagenda ku saako eri you are free to now. You are free to start. It's open play. One komukono, you introduce yourself and the media handle. Then opposite you. That's you most welcome. Mami akakala mse. Mr. President, this is our home. Zekakala. Answer channel. Lutange kisoka kujja amakwekubikira akawuka abiri mu mukaaga. Ndasaba otubulyeko ku nteekateeka ng'ekibiina kya North kitadde mu nkola nga si kuweeta baweeta mu kalulu wabula nga twetaaga obuwanguzi mu ngeri emu oba endala wakati buwanguzi bwa presidential n'obwa parliamentary level mu mbeera bwekyo. Ekibuuzo kyange ekirala kigenda eri electoral commission. Tukkiriza nti eri mu mateeka mu ggwanga lyaffe Uganda naye ogirinamu obwesigwa okukakasa nti egenda kujjayo akalulu nga kali free and fair ng'okozesa
electoral commission nga yo ekibanga the answer is not otaddewo reforms kizo osaba ekiwe mu nkola eri Uganda na tunakwetekera kali yanzani. Maybe I don't know if it's in order to make it interactive and respond to one yeah, after that's the good. other. But I can even speak English. I don't want to bother you so much. Thank you very much, friends, ladies and gentlemen. I'm very glad to be here. I know many of our people are Luganda speakers, but I also know that we have Uncle Bin, who only understands English. So that's why I appointed English. I'm very glad to be here. When a question comes, I will answer the question in the language that it comes. That will guide me. Those that are in Luganda means targeted for certain audience, and those that are in English, the same. Kakati kakala ambuza plani ya feya 2026. Tuplaninga tutya. First of all, following byonna byaliwo mu 2026. 2026 twasazeewo kana akagulu tukagendemu nga kakwekalakaasa oba kakubigaana ke twayise protest vote. Tugenda mu kalulu kano nga tugenda protestinga nga tugenda kwekalakaasa tuwakanya ebikolobero Museveni byatukozeeko era nga tusazeewo mugoba mu mbeera eyo. Si Museveni yekka naye Museveni n'abamutembeeta bonna kuviira ddala ku LC1 paka ku presidential level. So you plan gye tugenda okugenda mu kalulu kano nayo. First of all, nga tukunga abantu baleme kugwamu maanyi baveeyo balonde. Babaddewo akagenderereka amaanyi kukyayisa abantu okulonda n'obalamalamu amaanyi babyetamwe babiveeko Museveni ayiteeka weweevu. Kye twakiganyira tukunga abantu baffe bonna baveeyo massively bamurejectinge n'abo bamutembeeta. Then si level esooka. Of course tukunga abantu baveeyo balonde naye bakome n'akalulu kaabwe. Bamala okakuuma then bagezaako okakyusa abantu bakalwanirire bonga abantu. Omanyi Omuganda agambe kijja omanyi kinyaga bitono. Bajjanga zekaba naye ng'omanyi oba naawe omweteekereteekedde. So twagala bannayuganda beeteeketeeke yengeri gye tugenda mu kalulu kano. Ate twagala ogenda mu kalulu kano si gye singa bannayuganda bokka naye ng'ensi yonna. Ensonga lwaki mulaba nti ntambula diaspora yonna okugalvanizinga abantu one tufune attention yaabwe babibeereko. Aleme gamba aze kasita sindika yakasente kasita nagamba abantu balonde babeere mu process eno yonna kuba kaluba tebakabba kwolwo lwennyini. Bakabba way before kulonda, bakabba way after kulonda. Kulaba nti batematema zi constituencies nezitasaanidde mu Luzungu kyayita gerrymandering. Okulaba nti Museveni atambula agaba sente z'omusolo. Okulaba nti katagezaako okumakinga sure facilitating abu divisions obungi nnyo bwakole bu groups obwenjawulo. Byonna byonna agezaako okusubvertinga okusalawo kw'abantu. Bitwagala okwenganga mu 2026 era tulina okukkiriza tujja kusobola okumalako era tujja kusobola okuba pressuringa obuwanguzi bwaffe bulangirirwe nga bwina okubeera. Generally eyo gye bayita protest vote 2026. Electoral Commission oba akakiiko k'ebyokulonda tukeesiga nedda, tukakkiririzaamu nedda. Then lwaki tugenze mu kulonda? Nga bwe tugenda mu kooti naye nga tumanyi nti kooti already bazi compromising adda. Ne tugendayo kuzambula. Ne kana akakiiko bwe tugenda okambula. Mwambi abakama omulabi nga buli kimu akola Museveni kyamulagidde ne bwe kiba kiri mu bumenyi bw'amateeka. Ne tugenda okumukulonda okumudemystifyinga. Kubanga nga bwe tuwagamba bannayuganda bakikola juze Kawempe. Omuntu yenna atalina kukkiriza oba atalina bumalirivu era asobola obivaako n'atagenda mu kulonda kwe Kawempe. Ne twabagamba nti no people power esinga people in power. Amanyi g'abantu gasinga abo abantu abali mu buyinza. Era kyova olaba bwe twagendayo wakati mu kunyigirizibwa, wakati mu kuleeta emamba mu polling station, wakati mu jjati okutulugunya abantu, twamaliriza abantu balwanye ne bataasa obuwanguzi bwabwe. Kati kitwagala kikole at a national level. Kuba ne baana abatunyigiriza baleeta amagye ga district namba n'okusobamu mu constituency ye Kawempe naye ne tubawangula. Abaffe singono kawefube tumukola okwetola ensi yonna. Pozi banaapangisaako n'age Kenya n'age Sudan ate era tujja bawangula. So yensonga yengeri gye tugenda mu kulonda kuno.
si nti akakiiko k'ebyokulonda kenkanya si kenkanya ne tugendayo okubaleeguula twagala bastretchinga to making sure nti mu ngeri yonna yonna tukunga abantu miliyoni 49 abali mu Uganda bawangule abantu abatawera mitwalo 3 mu Uganda. Mwebalinye. Yes, Pin. Nyanza nnyo Mr. President. Manyanze Kawoya Fahad MC Uncle Bin omukutu gwenkozesa. Ebibuuzo byange bibiri. Ekibuuzo ekisooka ekibuuzo ekisooka njagala kumanya tulina obukiiko bwa Parliament nga abakulembeze b'opposition abalondebwa kugeza nga Kosese n'obulala. Naye tulabanga tewali activities tambula mu bukiiko obwo. Kati okugeza nga akakosase omukulu Ssenyonyi kuba lwe yakavaamu ndowooza kalinga akavaawo. Obukiiko obwo President olondoola abantu b'oteeka mu bukiiko obwo nga busirika nga bufa oba bwava oba ffe tutala. Ekibuuzo ekyokubiri Mr. President. Buuza sebo. Konyeko. Soke n'ekyo President. Oba mpadde obuzibu okunsaba okunyonyola okulemererwa kw'abo abantu be tuba tutadde mu bifo ne batakola. Kati nfunye n'okweraliikira nti oyinza n'okumbuuza nti owaaye NUP mwe mulonda commissioner. Naye kati commissioner gwe mwalonda kati aweereza gavumenti okikoze otya. Amazima amatuufu nga tukozesa obuyinza obwatuweebwa tusindika abantu mu bifo. Abamu ne bakola bulungi ne batuweesa ekitiibwa ng'ebo olaba Honorable Ssenyonyi, Goreti Namuga n'abalala. Ate abamu ne bataweereza bulungi. Ng'era bwe tudda mu maaso g'abantu bwe tusobola okusindika amaaso g'abantu ne babasalirawo baba bazaayo bate babazaayo. Naffe obuyinza bwe muba tumutuwadde bwe tukole okusalawo. Era tusaba mutwesige tujja kukola okusalawo okutuufu. Naye nga bangi abakoze obulungi, bangi abakozeeko ate era bangi abalemereddwa. Ekyo nno kye kituwa okusalawo buvunaanyizibwa ki bwe tubawa bwe tuba tunaabubawa. Mwebale nnyo mwebale ddala. Oweekitiibwa President, ekibuuzo ekisembayo tulaba akakiiko k'eddembe ly'obuntu ak'ensi yonna kava mu Uganda kajja ekitebe kyako mu Uganda. Ne kiraga ensi nti nga kooti kasobola kukolera mu mbeera eri Uganda kubanga tewa ddembe lya buntu kitiibwa. Kyokka ate ne gye buvuddeko awo batwalaba vidiyo era ekyakolebwa ng'ova South Africa n'owambibwa ku nnyonyi. Ekiraga nti ensi Uganda erinnyirira eddembe ly'obuntu. Lwaki amawanga gano ag'abazungu gakyakolagana ne Uganda gisindikira abakungu okubanga basobola okugenda mu nsi etali mu ddembe lya buntu? Kiki kye muyinza okukolawo okubanga twogera nabo okubanga bakomye okubanga babeesigisa abakungu bwabwe okubeera mu ggwanga eritali mu ddembe lya buntu? Mwebale nnyo. Yes, akakiiko k'eddembe ly'obuntu kaava mu Uganda kagalawo office mu Uganda. Ate kituufu eddembe ly'obuntu lirinnyirirwa mu Uganda. Era mazima ddala kituufu nti amawanga gano ganaggwadda ate gakolagana n'abo balinyirira eddembe ly'obuntu. Ekyawukana n'ebyo bye bagamba bakkiririzaamu. Yes, kibaddengawo era kyagenda mu maaso. Naye nze nga mbagamba teri agenda tutaasa baganda bange ffe bannayuganda. Okwetaasa mulimu gwaffe ffe ng'abantu. Gana amawanga g'olaba Amini bwe yali president gakolagananga naye. Gana amawanga g'olaba tegakulimba tegalaba bumenyi bw'amateeka bugenda mu maaso Uganda. Ne bwe tuba tetwerwanyeeko tebajja tuyamba bano abazungu. Tulina okwerwanako. Balina kulaba ng'omuntu tumuwunzika nabo ne balyoka bajja batwegatako. So omulimu ogusinga gwaffe. Of course mukola omulimu gw'amaanyi mwabeekalakaasa eno okubateeka ku nninga. Gana amawanga agakolagana ne Uganda mugateeka ku nninga gakole ekituufu. So ebimu tubikolere Uganda naye ate ebimu kituyamba nnyo bwe mubikolera eno kuba kiba kitugondezaako n'amaloboozi gammwe baba bagawulira. So omulimu gw'okulwanira eddembe lyaffe
guli ku fronts bbiri oba oliawo esukkaawo guli ku front e Uganda ne guli ne ku front ey'eno e Bulaaya ate nga front y'e Bulaaya mwe mulina role nene ey'okuplayinga mu mbeera eyo mwebale nnyo mwebale eddala. We are going to balance. You have a question? Yes, sir. Go on, proceed. Hi, Jay Geertz, just independent media with Samuel Kitsitu. I've got a few questions, but I'll ask them like in a series throughout the event. Yeah. I was just wondering, what does a truly free Uganda look like politically, culturally, and emotionally, as well as democratically? What does it look like to you? Do you want me to ask all three of the questions, actually? Yeah, maybe. And then the other one is, what do you believe allows Uganda's military regime to stay in power after these 4 very long decades of just suffering and slaughter? And Canadian companies are deeply involved in resource extraction across Africa and across the world. What would you want people here and abroad? Just a minute, Yeah, please. sorry. Yes, please ask the third question. Yeah. What would you want people here to understand about how that relates to repression back home as well as here, and what they should do about it? And the final one is, you've spoken about a new Uganda, and I asked this slightly a bit before, but I want to be a bit more specific. And what does this new Uganda look like with governance and democratic models? And that's all my questions. Thank you so much. Thank you very much. The first question you asked in a way relates to the last, but I'll try to give them context. Number one, what is our image of a free Uganda? A free Uganda is where everybody is equal before and under the law, where people enjoy their human dignity and their God-given rights as internationally spelled, where a person does not have to worry about criticizing or disagreeing with the powers that be. A place where all people are free to be themselves, to worship the way they believe, to live the way they believe. Where people have basic human dignity. That's what I call freedom. Freedom to be and freedom to exist. That's my vision of a free Uganda, where people are not ruled by politicians, but the other way around, where leaders are servants and people are the true bosses, where people can elevate a leader and also bring down a leader, where they can vote a leader into power and vote him or her out of power. That's what I call freedom, where the laws that are written are the laws that are practiced. That's the image of freedom that I see in Uganda. And yes, what allows the Ugandan military to do all manner of wrong things and get away with it? It's 2 things. Number one is impunity, the lawlessness, the unanswerability to the law, the family rule. You see, the challenge with family rule is that the family that is in power is always above the law. So that's the impunity that we have, where a military officer or a positioned person in the military can do as they wish, where the law is nothing more than the paper on which it's written. So the impunity and complete disregard of the rule of law is what allows our military to conduct itself the way it is and to take over state affairs. It is impunity. But also, it is the complacency and hypocrisy of the international community, always singing about human rights and democracy, but never willing to hold to account their business partners, their stooges. I believe that most dictators in Africa are stooges of the international community. They are puppets of the international community, where these countries have, for lack of a better word, neo-colonialistic interests in Africa, where they exploit our natural resources,
courtesy of these dictators, because the dictators know that they are protected and their evils and atrocities are happening, but the international community is closing an eye to them. So the complacency of the international community is what has allowed the military in Uganda to do all these things. I mean, one great writer said that the world is getting messed up, not because the bad people are so active, but because the good people are so inactive and silent. So the silence and complacency of the international community has played a great role to the militarism in Uganda, in particular, and Africa in general, but also the impunity and lawlessness, that culture of lawlessness and unanswerability to the law has caused the dire situation in Uganda. What do we want Canadians to know? And what do we want Canadians to do? First, I want Canadians to know that we appreciate them for hosting and embracing our brothers and sisters. We don't take it for granted. Yeah. We know that we have so many places in Africa, our own fatherland, our own motherland, where we've not gotten this kind of welcome. We have countries in Africa where there are xenophobic attacks against fellow African people. So I think it's only moral to salute the people of Canada and to ask them to keep that culture of welcome. Maybe one day they will need us and we shall return the favor, without a doubt. I want the people of Canada to know that actually our oppression and suffering is not very detached from them. You see, Canada is one of the countries that relate with Uganda in terms of development. And indeed, a substantial amount of aid comes from the Canadian administration to Uganda. But that's not government, that's not politicians' money, that's taxpayers' money. The money that's given to the Ugandan dictator and later on channeled to efforts of subjugating people, that is taxpayers' money. So you as a Canadian, whether you know or you don't know, you actually contribute to our suffering. You pay for it. Yes, through your taxpayers' money. I want them to know that there is a country, the most beautiful country on earth, the Pearl of Africa, Uganda, with 49 million people, that is suffering to free itself from a 40-year military dictatorship. And their attention is paramount. Just their attention. What do we want them to do? First of all, not to take away their attention from us. Just to see that I'm speaking to a Canadian camera, which is in turn going to broadcast this, my humble message to them. It's a great thing. It's a great opportunity. Please keep your attention on us. Democracy dies in the dark. But when we have attention from various countries, then we probably stand a chance of saving this, our country. Maybe if there was no international attention, I would be long buried. But I'm stubbornly still alive because you people have stubbornly kept your attention, not just on me, but on the entire cause that we lead. Yeah. And secondly, and most importantly, there's a request that you Canadians have the liberty, the luxury of freedom, the luxury of being able to call out your leaders and challenge them whenever they misuse or misdirect your taxpayers' money. Please call them out about associating with a known autocrat. And remind them, your leaders, that when they don't do that, whenever they stand with a known autocrat, with a known human rights violator, they are actually being partners in crime. That's my humble message to them.
Thank you. olw'obudde tugenda Oh yeah, sorry. Very last question. Our vision of a new Uganda. Man, the new Uganda. Now I want you to imagine a country, the most fertile place on earth. That's Uganda, where the great river Nile starts from, where we have the biggest freshwater lake, Lake Naruwari, which you call Lake Victoria, with the most enterprising people, the youngest population in the world, the most enterprising people, creative people like myself, handsome men and women. Now, those are the resources. But the ideas we have for that country, first of all, is to return the rule of law, to return freedom, to boost opportunities, and have all these people that have scattered all over the world come back home because it will be safe for them to be home. We have so many Ugandans scattered all over the world. These people are a resource and they have resources. So if we stabilize our country and make it free and democratic, I am sure that many resourceful people will flock in from across the world, talented, educated, skilled and knowledgeable people, especially young people, Ugandans that are scattered all over the world, who want to beacon them and have them back to the country. And that massive resource will be channeled to different sectors to develop the country. We are going to crack down on corruption. We lose so much money on corruption, a third of our national budget, of our collection in revenue. That money alone, in our own calculation, can actually fix 100% of our road network in Uganda in a matter of 3 years. We will do that. And if we have a functioning road network, you're going to see supersonic development. Because we Ugandans have many times been ranked among the most enterprising people in the world. But we're only held back with the third world leadership. So when you drop the third world leadership, you're going to have a first world president, and that's the one before your eyes. And together we are going to work with equally, in fact, more talented and skilled people to fix that our country. We're going to revamp our healthcare system because researches have been done and recommendations have been made. We're only going to implement them. We only need to implement 15% of our revenue to our healthcare system, and we shall have free healthcare for all Ugandans. You won't have 20 women die every day giving birth. You won't have 300 children under the age of 5 dying every day. You know, we are going to have our money do what it has to do. We're going to revamp our education system. We're going to have free university education. I mean, the main university, Makerere University, I went to university on government sponsorship because of my brain, but my generation was the last to have government sponsorship. But we have very intelligent young people, only that they come from humble backgrounds. So if the government can be able to meet the university budget, as per Makerere University, they collect only 100 billion from private students. Only 100 billion. Now, General Museveni uses 3 billion shillings every day. Just imagine, 3 billion shillings every day. So the money he uses in just a year, half of it can ensure that we get free tertiary institution in all universities of Uganda. We can do that. We are going to do that. We are going to revamp our agriculture. In fact, in our education, while I'm still on our education, we're going to change it. The education system we have now, I don't like it. It's colonial in format. It trains only workers. It does not train job creators or creative people. It's not up to date. We have an idea. We have
4 A's style of education: academics, athletics, arts, and agriculture. And we're going to give all these 4 areas equal attention to see that we, through our education system, right from childhood, from infant stage, we bring up international standard artists, international standard athletes, international standard agriculturists, and indeed the academics as well. That way, we are going to be able to touch everywhere. We Ugandans are very talented people. We are very talented athletes and artists. Our climate alone and the soil we have, which is the most amenable soil, the most fertile soil in the Great Lakes region, can help us be once again the breadbasket of the region. And that we are going to do as soon as we take power. Many, many other things that we want to do, or want to fix our infrastructure. And this is not reinventing the wheel. These things have been there. My parents tell me that before I was born, you know, we had commercial planes within Uganda. We don't have them anymore. Our railway line has been removed and sold as scrap, while Kenya and Tanzania are developing a standard gauge railway. We want to fix that. And the money is there, leave alone the one lost in corruption. Man, we are a rich country. We have oil. We have other natural resources. We have gold, and recently the most, I mean, before even this exciting amount of gold that has been discovered, currently in Uganda we export $3 billion worth of gold every year. 40% of that comes from Kasanda. In Kasanda district, there's no single tarmac road. That's where 40% of the $3 billion worth of exported gold comes from. All gold is exclusively exported by the Museveni family. Either Museveni himself, or the wife, or the son, or the brother. We're going to stop that. And I've also mentioned that we recently discovered the hugest gold deposit in the world. That's going to turn Uganda into Dubai in a very short time. So the new Uganda that we're going to lead is going to be not only developed, but it's going to have a better image internationally. I mean, just imagine me as president and I'm visiting Canada. That alone changes our country. You know, we're going to make our country the coolest country. These are not dreams. These are possible things. And they begin by taking leadership. I can go on and on and on about our country, but I want you to go and watch this imaginary movie called Black Panther. Have you seen Wakanda? That's Uganda in our dreams. Thank you. Yes, niyanziza. Nzekaye Wisdom, Mr. President, right now a proud black Canadian. Nsenso kulu abakonate. Mzee njagala kubuuza NRM yabadde n'akalulu ak'okusimba mu mugongo. Era ne beekyanga nnyo nti kabadde kaakabi nnyo newankubadde waliwo omusajja General Shande yasse omuntu teri amugambako, and to them it's okay. Ne bwe baakwe ne bwe baamenye. Kati nali badde ndaba Todonga I think n'agamba nti ebyaffe byabadde byakabi naye mulabe ebya Nuupu. Mzee ne bagezaako comparinga kye tuliko nabo kye baakoze. Okigambako okikwaba abagirega nti bo basobola okukola akalulu kaabwe akamyufu kaabwe wadde bayero mu ngeri ey'okusimba mu mugongo ng'ate ffe nga bakigerega nti kino kyekirimu okusunaizinga omuntu omunoonyereza ku ground n'ebintu ebirala nga babiyisaamu amaaso. Ati obambaddemu ntya Katula Shande. Anyway, ye Superman, omuntu waba asobola okusoma okuva mu P1 paka university mu kiro kimu. You know, nja kugamba nti omuntu aliwo okuwakanya asobola okulaba nga otambulira ku mazzi n'agamba wa ekyo kikola lwakuba nga tomanyi kuwuga. Tukiriziganye nti gavumenti ya Museveni efubye nnyo okutukugira n'okutambula obutambuzi.
tetusobola kutegeka nkuŋŋaana zaffe mu bantu okwetola eggwanga n'olumu batulumba ne ku kitebe we tubeera tebatukkiriza kola bye tulina kukola ate nga tuli political party empandiise mu mateeka so bye tukola tetubikola kubanga twagala naye kubanga batulemesa okutuuka mu bantu nene tusaba amagezi agafuna abakandidate singa tusobola tulina eddembe lyaffe okola bye tulina okukola n'okuteekateeka akamyufu twandikyagadde nnyo naye tutambula nga bwe tutambula kubanga batulemeseza ne constitution yaffe empya yali streamlining engeri gye tulina okufuna mu bakandidate bagiremesa so tukola mu ngeri ya ekiriwo kimala enkoko y'ennyindo y'enkoko kyekyenyi nitumanyi nti Museveni wanaavaako tujja kuba n'eddembe lyaffe twagala nnyo okubeera ne primaries zaffe okwetolola eggwanga kuba tulina membership nina okwetolola eggwanga ne buli bwe batulemesa nga tusala amagezi amalala neyanze so Last question, our sister. Okay. I was just wondering what your experience. Your name, I can hear you. My name's MG. I was just wondering what your experience has been like trying to appeal to all these colonial governments, trying to appeal to like humanity of states that don't act human a lot of the time. Thank you. Thank you very much. Yeah, it has not been a very good experience, but we just refuse to give up. Of course, I've had numerous meetings at the Capitol Hill in Washington, at the UK Parliament, the German Parliament, EU Parliament, name it. They understand in our conversations, they agree with us. Even on the embassies in Uganda, they agree with us. And yes, I must commend them. We are not only complaining, I mean, they've issued numerous statements condemning the wrongdoing and the impunity and the oppression against us. So I salute them. They are just yet to put their words into action. One thing that has been painful is that they seem to put diplomacy ahead of democracy. How I wish they condemn the wrongdoing. How I wish they don't have double standards. How I wish they follow their saying that what's good for the goose is good for the gander. How I wish all lives matter to them. How I wish they agree with Dr. Martin Luther King that injustice anywhere is a threat to justice everywhere. How I wish they stand on their principles, both in word and action. But I also know that the first role is us, It's us to fight back. I've seen so many places where there's been injustice and the international powers have either been silent or complacent or even practically involved in those injustices. So fighting back by our own selves is the first step as we call upon them to be human and act human. Thank you. Mr. President, ekibuuzo kyange kigamba nti recently Electoral Commission yavaayo negamba nti tegenda kuddamu kuwa ssente ekibiina ky'ebyabufuzi kyonna ekitali iPod. Ne tulabako ne mawulire nga Minister wa Constitution Honorable Norbert Mao avaayo n'agamba nti is ready to kneel before you and NUP, to come to NUP headquarters and kneel before you okubeegayirira mubeere nga mujoininga iPod. So muyinaoko engeri yonna gyemupulani okulaba nga mulwanyisa kino ekyasalibwawo Electoral Commission because kibanga okusosolwa nti omuntu atali mu iPod tagenda kubeera nga aweebwa ssente zidukanya kibiina ate nga tukimanyi nti bye bateekawo
political party organization system amateeka kubanga ebibiina by'obufuzi byonna nfunye omukisa guno nate omulundi omulala okunyonyola ku nsonga eyo IPOD oba interparty organization on dialogue yali NGO oba kibiina kyabannakyewa nga kyabazungu kakijja kikubiriza abantu okwatagana okwegatta nga si kyekisasula sente eziri mu constitution eziri mu mateeka zirina okuweebwa ekibiina ekya opposition ekikulembera ne IPOD eyo ng'eyagala tutuule wamu tuteesaganye tetuwakanya nteesaganya naye twategeeza abo bannaffe abajamani abaali bakulira ekibiina kya IPOD tiffe tetugenda kuteesaganya na muntu ali mu kuwamba abantu baffe ali mu kutta abantu baffe era ne tubanyonyola nti Museveni ekyayagala si kuteesaganya naffe ayagala gye kufuna ekifaananyi nga tuli naye asobole okukikozesa okugamba abantu bano batula ne boogera n'okulimbalimba mawanga agavujjirira Uganda agag'abazungu ti olaba ono pulezidenti ali mu mateeka era ayogera nabo ba opposition era aba IPOD ne tubagamba tetugenda kujja kwogera na Museveni mutwesonyiwe kuba twamanya ti Museveni kyayagala kaakati mwami Norbert Mao nga bwali nti yo omulimu gwekolera Museveni era Norbert Mao n'asala amagezi ne baleeta etteeka ne bataleeta mu bulungi nga baagala bakifule kya buwaze okubeera part of IPOD era IPOD ne bagiteeka mu kitongole ekyaliwo kye bayita National Consultative Council so ekyo ekitongole ekigatta ebibiina by'obufuzi byonna mu ggwanga tukibadde part of it. In fact NUP favored vice chairman b'ekyo ekitongole Comrade Katana Benjamin omwanika waffe ye vice chairman w'ekyo ekitongole kuba kiriwo mateeka IPOD teyaliwo mateeka amateeka tegatukaka tekitukokatako kutula mu IPOD era ne tugaana kati eno kino ekitongole ekya National Consultative Council ekitugatta kyetuli part of etteeka lino libaleese IPOD bagifudde part of that sorry NCF National Consultative Forum kati National Consultative Forum kyekibiina ekyo kitwala nene IPOD bagifudde department mu National Consultative Forum jukira National Consultative Forum chairman waayo yabadde Kiwanda vice chairman nga Benjamin Katana ng'ava mu kibiina kyaffe so tukiriziganya okwogeraganya n'ebibiina ebirala naye si byatugulira bino ebya Museveni okwogera ku nsonga era nga tukikola mateeka so etteeka eryo balirese tebalirese mwoyo mulungi balirese number 1 gezaako okubuuzaabuza bwongo bw'abantu naye n'ekisingira ddala kutuukaka kati njagala omanye nti amawanga gonna aga democracy gonna mu mateeka ekibiina ekikulembera mu opposition kiba kiina okusasulwa sente okusinziira ku namba y'ababaka bekiina mu tteeka eryo tewaliwo erigambira nti olina okwogera n'omufuzi abeera mu buyinza ekiseera ekyo no naye kati bino baagala kukozesa sente ezo ezijja mu kibiina kyaffe okutusindikiza tukaka okwogera ne nakyemalira tyoba si kyo ekibiina kyaffe tekizifuna kifaanana ng'okugamba nti owa opposition atakolagana na Anita Amongo oba atakolagana na Museveni tajja kufuna musaala nga MP oba nga meya ekintu kye tulowooza nti kibeera kya busiru ne munnange mu Uganda buli kya busiru kisoboka era ensonga lwaki eriteeka baalitaddewo kugezaako kutu amtwistinga tutogende Museveni tetujja kwogera naye tetujja kwogera na Museveni tewali tteeka liriwo litufuula nti tulina okwogera ne Museveni kuba tumanyi kyatwagaza Museveni tayogerangako na muntu ng'ayagala wabeewo enkyukakyuka oba biveemu enkwatagana ennungi no Museveni njogera ye oyagalayo mmeka nkwayo mmeka ate ffe we are not for sale so kitwayogera era kyetwogera we are open to dialogue we are not open for sale kitwogera kitwayogera nti ffe
tuli open okwogeraganya n'omuntu yenna yenna ku nkyukakyuka naye ate Museveni tukimekize clear byenjogera mu lwatu byenjogera ne mu kyama kife kye twagala okuteesa naye kiri kimu ovaako otya tukuba jeeke oba tetukuba jeeke Bannayuganda abaleke bagende maaso n'ensi yaabwe kubanga ekyo kitugwanira ng'ensi ate nga kijja kubaawo so yenzikiriza yaffe eyo yendowooza yaffe tuli part of National Consultative Forum iPod eri mu National Consultative Forum naye era tebagenda kukozesa sente ziva mu parliament okutukyusa endowooza nedda tulina abasanyufu tinga tukyalwana mu mbeera eyo kuba twatasikinze ne bannamateeka baffe ogenda mu kooti nga bwe tukyalwana n'embeera eyo tubasanyufu ndi Bannayuganda bo baavaayo dda ne bagamba bano babakyasibye sente zirina okujja mu NUP tugende mu maaso tusulunde abantu basonda sente era tetuli bubi nnyo nga NUP mwebale nnyo mwebali ddala oyo mukadde wammwe si mukadde waffe mwebale nnyo mwebalire ddala abasibe Thank you very much. Yeah, conference wetu ebadde we mbelaba Ukulembeze katana so conference mudakiika musange emu tugenda kubanga tutambula jakedde obuuzi so akati when 1 hour tugenda kukomawo just nga we mbadde mukiraba tugenda kubanga tukomawo tugenda kubanga era tukomawo live ebadde press briefing okay mwe 1 hour tugenda kuba tukomawo live ebadde press briefing nga we mugirabye janguka eno mu light katono nnyo tubadde mu press briefing Bannayuganda njagala obbebaza mwenna ababaddeko tugenda kuba tuvaako katono tukomawo mu 1 hour conference ng'etandise nowodda wano mukama wange light eri kiri kityawo kati ndowooza okiraba kati mbadde mbagamba nti mu 1 hour tugenda kubanga tukomawo tugenda kubanga tuvaawoko gwe tofaako Uganda tumanyi nti obudde buzibye world over akomawo mu conference press briefing nga mugirabye ebintu bingi byayogedde ndabyekawo mu comment abamu aboogeranga ebintu bannange omusajja ate press conference azikola mu Luganda kati njagala okuddamu eno ng'ogyeko Uganda osobola okwogera ng'omuntu ayogera Luzungu nga gweoyogera Luganda technology yagenda wala buli namawulire gwolabyawo omuzungu abadde ne gundi yenge emuvuunulira bye babuuza n'omusajja byayogera kati bambi obanga okola comment tozikola nga ave Masaka gwe kitegeera abazungu abadde awo bannamawulire nga gwabuuza wali kimuvuunulira n'oli byayogera abivuunula ndooza mubalabi kati bambi mwogere bitono n'ekirala tetuliwo nti nno bana press conference wetabamu bazungu of course babaddewo n'ekisinga obukulu gwe munnayuganda omusajja nga mulabye bw'abadde ayogera so tutandise Canada chapter we keep the fire burning buli muntu gwolaba wano tuli Marriott Hotel yasasudde samze msasudde sembeka
basasudde $120 $200 gye mitwalo gya 5 buli munnayuganda gw'olaba wano. Kyenjagala okwebaza ndabyeko abaana majority nga 90% bemulaba mu holo bemugenda okulaba batuuze ba Canada. Naye ng'omuntu asasudde emitwalo aga 5 okubeerawo olwo bwedda balinze. Kati so tetuyisa buyisa bivulu baagala abala bagenda kutuuka tuli mu holiday so kino ekintu kyagala tuli mu byaddala tetusigama nti babadde wano tebalina bye bagenda kukola ki kakati so tolowooza nti boogenda okulaba wano nti oli mukulaba ku balifugi bali Kiryandongo kitegereka. So people are celebrating, people are very happy to see their president, people are so the hype eri waggulu bamulinze kuva ku macha twasuze tetutudde gye twabadde taxi ze batwadde temwandabye ku kisaawa abasinga banne lolo gye babadde bampadde kubanga wabeera wano fetu munazibwako ku security n'ebiringa ebyo. So njagala bebaze mwe n'Abannayuganda basasudde sente zaabwe, Bannayuganda abali wano abatasobodde bambi kujja kyonna nammwe abamu abagamba nti lwaki tazze Ottawa nga luli yakikola lwaki tazze eno bannange tugenda mu kalulu ebintu bizibu. So yatuwadde luno lunaku kigenda kuba kyekyo tugenda kukola bwe tutyo eno live gy'olaba. Of course Facebook yaleeta ekintu MCD yakingamba kakati live ogijjayo ate n'ogizaayo kuba otokikola bwotyo Facebook egijjayo woba okoze live munaku 3 ate egijjayo simanyi oba server zaabwe zajjula nange sibimanyi. So kyekyo naye mubenga mugiraba njagijjayo ngizeeyo mwebala abantu abaddeko abangi abastreamize ku YouTube zezenjawulo bwedda mbalaba. That's very fine. So we are going to celebrate nkiddamu buli munnayuganda gw'olaba wano n'ogw'olugenda okulaba mu hall onagambye basasudde $2 zaabwe 2 bakozi bate kati ffe abamu boolaba wano osobola obutanda banataaga kuba tutaddemu n'ekisinga tuteekamu buli ddakiika osobola obutanda front awo ng'omukulembeze ze ndi mukulembeze mu kalibe endala. Semugana enkwebazizza nnyo kati ngenda kutwalako munda wali katono nkulageko ekintu kimu tuwummulemu. Funye sweet ono engeri gye nabadde ng'obulago bugize anyambye nnyo mpulidde ng'alinga sweet peps naye nga akamukoleshi kubanga obulago bannange kuva otwagize bwo bwafudde bwakata. Njagala okwebaza by the way bannange kino njagala kuyisaako basponsor baffe eno live ne bye mugenda okulaba Unique Shipping Company. Gwe wenna omuntu ali e Canada ng'oyagala kuleeta bintu kuva Uganda aba Unique Services oba Unique Shipping Company mpuliriza bulungi bakuleeta ebintu byo munaku 14 Unique Shipping Company. So be batulimu olunaku lwa leero zino live z'okola mute ambassador here ennaku 14 n'otumya balugu akutuuka ku singa kyotumiza kibula bakisasula muddawo bagenda kusasula ennaku 14 bakikuleetera bakuleetera ebintu okuva e Uganda ebintu buli kiro $14 ate bijjano bitwala Uganda buli kiro $15 ebintu bituuka mukisi 2 kitegereka bulungi. Unique Services zakubamba namba yaabwe kubanga batulimu nnyo of course kyekyo. So Bungereza Richmond Promotion Uncle Dan Mary bannanga Afrika weze emyaka 5 tugenda kuba Obungereza mu mwezi gw'omwenda okitegera ye show yaffe eggalawo eyakabi wininwaji edi yawe kigenda kuba kyakabi omwaka ogujja bannange mwenna muninde ngenda kubanga ntambula mugenda kulaba ku musajja Black Canadian atambula kati akutte ku kamera alinga black person nero kwa brown kakati so mugenda kwa mundaba. So tugenda kubanga tutambula bwe tutyo nga bwe mulabye press briefing nga wegenze omusajja zemu ebintu bingi birungi. It's wonderful. So aba Unique Services ngenda kubanga mba mwe n'abaana abali e Canada kino nkiddamu bayirawo kino kikulu. Nasanka omwana nga ali mukuyomba n'omuntu yamuwadde ebintu bye mubijje Uganda olinga agamba wanti se ebintu bya kiro nyingi ebimu byabuze bana muve moyo furufoto jangu mbagayi bengenda okuba ba Unique Services oba Unique Shipping Company bo bakuleetera ebintu buli kyoyagala oba ddagala oba kiki munaku 14 nga bikola ki nga bikutuukako. Nja kubamba we namba mu abali e Canada nammwe abali e Uganda nga mwagala kusindikira abantu bamwe bali wano mu Canada bintu oba bombo mwana asobola kubaawo nga ye wanywa ku bomba awona. So mbasindike byonna bye mwagala kamba twaleko eri katono deni ndowooza kyekyo taata neyanziza neyanzeeke okay
Kangende ku taata muganda wange neyanziza pozinga nawe baako kyotugamba mukama wa. Aha. Hey, okay kati. Okay. Kati kola bwoti. Ogenda kunnyambako? Ogenda kunnyambako kati? Tuso. Kale. Oh. Nze. Nga gyendi. Jamu tule ku bantu bano. Muzeeyi. Mama. Ate kati nkuguddeko ng'oli mu byakulya bino biki? Tutunda motoka. Mutunda. Kalwaki temwanguza emmotoka? Temulabika, temunoonya, temwagala kunoonya abantu bbula. Kati kye muliko. Mutunda, ha? Zino emmotoka. Ayogera ensi ekulaba. Ensi ekulaba kati nnyonnyola. Yes, Mwami Magala. Ndi wano ku mudaala gwa Mwami Magala Ronald. Engineer Ronald Magala, spokesperson wa NOPO, Canada chapter. Kati ekitegeeza omuntu aba ayagala kugula mmotoka mpya Honda atuukirira mmwe empya enkadde oba ng'olina gy'oyagala okutuddiza tukuweemu empya kasiteba Honda Honda lwaki temwatugamba ne tugula ezo kale kyonna kyoyagala okugamba abantu tusaba mujja mutuwagire kuko shawa Honda onoonya Mwami Magala Ronald is a sales representative. Amina mami katujje tutambule mpola wange mpola nange no njagala kati nkolera bwoti osobola gindeetera wano oyo mwana Data nedda naye ndigamba ki Maria muwala wange ono alina kyagenda okuleeta mu motoka akireeta genda okireeta kuba nange neekoleko okay kasooka atunda Maria bino biki kakati taata sooka ogire jangu omusasulire bulango Mbulanga business mulabe bwe yeeyogeza bakuyitaani maama Lapal, Lapal Decon Events, Lapal Inc, Lapal Clothing, twambaza abantu empolo gyonna tusangibwa etobiko mu Toronto, Ontario. Bannange tuli basanyufu. So kati gundi zonna oba nazo? Bannange atayazi zonna mba nazo eza season zonna eza summer eza winter spring autumn byonna nze neetaagira ddala za winter kati omuntu aba akusanga wa esegeeza gundi zino kulinde ebintu mubikolera ddala nga wamma ngirabe munda kyekyo kagamba omuntu si kwebuzaabuza nti ali mu winter bw'ate talina bintu bye biri customized. Okay. Kati omuntu ogenda mu enamba ye kati waliwo bannayuganda bakulaba bali mu Canada. Kati nange tukola ne shipping. Olwe robo osiime olayo ku mukutu gwange Lapal Inc ku TikTok oba ku Instagram o ku Facebook. Olwe robo osiime mu size yonna tulusindika oba oli Ottawa oba oli mu province ne US. Tushipinga otukira ku namba 647 3 kanjidde mu namba mu luzungu 647482344 mu Luganda omutima leta link eri ya TikTok jogambi basobola kusanga kutya Lapal Inc Lapal baswandika batya LAPAR Banange retouch Sule ku TikTok. Soko olindeko Kisule kansooke nze ku bakulu bagundi bange banagenda kukomawo. Kakati Sankara sebo Sankara ya banange tulumbiddwa abakulembeze babano abagenda okutwala Uganda mu maaso ono chairman of course wakunga Remy tusulire akagambo sebo nawe namwe wanyiria yo we're truly Canada chapter representing His Excellency
Wali mu nyumba straight up. We there. Kaye Wisdom right up. Uncle Remy straight up. Boom. Yeah. Chidu chakabinyo. Chakabinyo twasazeko fenna wano mu nfa wetu linnyo. Straight up. Sebo mwano yava kunyonyi buli kaseera. Naye kakati nge muna Uganda. Naye kati taata mbadde nko. Naye sanga tugenda kwogeramu. Kubanga sagalanga kuba musama mbanjagala kati papa mtu ajja kunaabako kana. Tutwagala kutandika kutambula. Ekyo kyekyo. Remy, what is the expectation? Abantu bakulaba live kwe bali bangi, ya okusookera ddala kwebaza. Twebaza abantu omukwano gwe batulaze. Okujja okwaniriza omwagalo w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu, President ow'ekkumi eyawangula. Kakati kano kabonero kakukkaatiriza oyo yenna atulaba nti abo bonna be muwaana simanyi aba ADF simanyi bamawube ani asobola okubeera n'abantu bano ng'ayise eno mu diaspora kubanga abantu bano bali bize okufuna abantu bano nga basasudde tebaleese buleesi eno njaga gijjako live nkomewo ate na buto era president mwali mu nyumba ali safe and sound press briefing ebadde yakabi y'amaanyi mubadde muna mawulire oyo nawe wesebo naye kwe sina kwebaza ze kinkakatikako taata tugenda kunyinya bulungi kale mama bino biki ate mama kano ne kati buno buviiri nesinga bino lwaki twabeerawo omuntu aleeta buviiri kuba atoyimirira lwaki obonaabona atoyimirira okusa nnyo bino biki hello everyone twangwe Luganda bannayuganda bagula beevu bannange tusanyusa nnyo okubalaba bannayuganda amanya gange bampita Letitia nkola natural skin care and hair care products byonna biri natural temulimu chemicals zembikola from scratch tulina scrubs mostly scrubs turmeric scrubs nungi for the body omuntu abeera neko oba obeera ne dead skin olina okuscrubbinga your body so these are our scrubs made with turmeric honey and aloe vera kati zino face masks abantu abalina large pores zikuyamba to reduce the large pores oba olina hyperpigmentation dark spots brown spots mulimu turmeric mulimu honey ne aloe vera which is very good for the face kino ono brightening cream eyamba ku muntu aina hyperpigmentation oba mu Luganda bagiyita discoloration Boina colors biri waliwo omuntu nga some parts are dark some parts are light zireetebwa because of the skin especially wetujene Bulaya omuntu aina duka tumanyi weather yaffe ye Uganda wotuuka wano ate nosanga omusana ate nogera mu winter for 7 months so wesanga kati mama indabye ebintu byennyonnyola nno bya mulembe kino ye cream oba musajja oba mwana oba mukazi oba ina eczema dry skin biki twetaaga especially winter tutera okuba na that dry extremely dry skin so kino ekizigo kirungi nnyo kirimu shea butter cocoa butter n'ekigadde akwagala esimu kati bino byonna ebisigadde serums n'eby'enviiri biri kati gwetaaga program namba abantu bawe esimu kati omuntu anjagala singa akitumya asasula ne kosi nekimutuukako anytime kati nze nsangibwa nina online our website eri www.lishabeautycollection.com nina mu mall Jen and Finch nina edduuka mu mall Jen and Finch nekirala osobola okunsanga I do ship anywhere shipping UK USA Switzerland Europe yonna shipping mu Africa Uganda nina edduuka ku Pioneer Mall then ne wano nina edduuka sasa ayagala okunsanga ku bessimu eno wano wammanga tujja kwogera 437-254-1986 again 437-254-1986 oba oyagala genda ku mutimbagano ogwa Google www.lishabeautycollection.com oba oyagala ku Jen and Finch abali mu West edduuka nina then ya Uganda Pioneer Mall mwebale tujja kwogera njagala mujje mulabeko kantu wano zija kati okyalya abo bagula batunulidde gwe
njagala jangu nja kuba immediate njagala olage background eno bwe tukomawo tata mukama wange semberako eno bwe tukomawo bana we don't have copyright on the background music bwe tukomawo mukulembeze wanaabajja kubanga eno live yabadde press briefing tugenda kubanga tuyingire eyo soko balageko katono irabo oti sembera wali mwana wange obadde ki toyingira nnyo obalaba ekyo eyo ye part 2 komawe mabega eyo part 2 tato ina kudda buzzi mabega cameraman eyo gye tugenda bateeka kati ngawe nabanyonyodde wana ebintu tulina maama jangola jimirira wano mwana wange obadde ki ono yesenga waffe awadda alya tomulaga nnyo senga waffe oyo omulaba fena kati aba ono wayita mulayivu nga tunnyonnyola omuntu omukulu kati bino ebintu byetulimu si byaba NGO buli ali wano alina kuyita kameeza wano senga Joyce kyetumwebazaako fenna abajja nga tuli banakunaku twamulira ebintu bingi teyatugoba atuyambye era omukisa tugusaba mu linnya erya Yesu tukulangira bane musumba keya tukyayogera ku senga Joy na mukisa oyogera certificate senga otulabiridde kugenalya galinga kutya naye nga tusanyusa okulaba senga mwebala omulimu gwe mukola oli live ensi yonna ekulaba tugenda kutulako tudde ku birala ono wadde alya naye ono emukulembeze waffe akyasinze eri power okuva Niagara ono gwolaba weewaawo ono era omujjako mpola kubanga ali radical najja ewuwe e Niagara nga mbugasi nembula neŋŋenda paka mu America ono wakabi nnyo bako kyotugamba our power banaye ndi musanyufu nnyo olwa conference ya leero bannakanada mwenna bannakyukakyuka mwebale kujja mbungi okwaniriza pulezidenti waffe ate okulabika nga tumuteekateeka nga tugenda mu protest vote. Era njagala obbakakasa nti ensolo ku kizigo kweri oyongerako akati awo ngaye mumulabye bannango biriwa mbadde nkyatwalira senga kesi kati kangende embireeta kyebyo kisobola era saagala birya tugenda kusomba n'omukyalo ono ayina laga nnyo product ze njagala olage okusinga ayina product ze emmere n'ogiteekawo zannakyo sembe zeenu enayitibwa ki kwata kano kwata nze nyina akange kino ki taata sembera olina omumulisaako ennyo okay so basically ono toothpaste ayerusa amannyo abrightening amannyo the natural way ate ali fluoride free talina fluoride so abalina amannyo agali sensitive aganyinyira ebibuno ebirwadde abalina akamwa akawunya ono ate wetaaga kapotion katini nnyo ono yes talingonokunyinyira kukola ki kwata yawe ebirala nga n'okwerusa no slimming tea abagala okusala weight embuto ezigeze okusala amasavu mu mikono ono slimming tea yeah then ninawo obutightners buno bw'abakyala abalina recurring fungal infections ng'obeera olwala infection zikulemeddeko tezigenda oyina akaswa akabi wansi oyagala n'okutighteninga buno webuti ako kakulu nnyako ova wazaala nosigala nga size yazaala abaana bazibu nnyo ennaku zino kano kakwate bulungi kano kakulu bagambye nze iraga akantu kano bagambye n'oba tewazaala okufunza okufunza
oyina fungal infection oyina biki weetaaga akantu kano mwana muwala oba oli Canada oba oli Uganda omwana ayingira mu kisenge n'ajjamu nga tannajjamu ni kanoga kano ke bayita batya tightener, ladies tightener. Ladies tightening. Yes. Kwata pen n'olupapula ogenda kajira. Kati nyina ne kano abalina nedda sirubugo. Zino bwano like ebigambo mbanga. So na wabaddewo lyakuba amanyi ndi live. Oshigira mbanga atamata mu mpaizo za. Omanyi ndi live okuba simu. Kalabe. Tetusome no si TikTok. Funa amazzi. Sijja kuwaddagala ligeza. Funa amazzi sikuwa amakerenda nga togenda kumira amazzi. So nina these herbs ziyambako cleansing fallopian tubes, so abakyala abayina ababeera ne periods nga balumizibwa nnyo mu periods, this herbal herbal yebayambako. N'abaagala okuva ku gundi family planning nga you're preparing to get pregnant, herbal ekuyambako cleansing your fallopian tubes. This. So you never know, so bisanga ku Mary Beauty Hub ku website yaffe ne ku WhatsApp yaffe. Then nyinaone ono sabuni bwati wa pimples, stretch marks abaina mugaba, abaina dark spots, and it's a 3-in-1. Osobola mukozesa both for face, hair and body wash. Yeah. Ono yomu no naye just smell yanjawulo. Then nyinaone body scrubs. Nemira amazi atukoze. Yeah. Maria. Wanje? Kaka nkubuuze. Olina okunnyonnyola. Mbuuza sebo. Kana akatatayi kakwa sokoveeyo. Kuli mwena ono mubuuze ebibuuzo. Mbuuza. Ge wendi. Ate n'ogenze n'ojja ku live y'abantu kakati ndi. Bannange eno show njidamu bagamba Unique Services be bataddemu sente. Brand ambassador waayo bwe yeetaaga ebintu e Uganda oba bijje Canada. Kitwala ennaku 14 okutuukako wekibula bakisasula ddabo. Unique Services nja kuwa ennamba zaabwe. Obijja wane Canada obitwala Uganda $15 pa kilo. Obijja Uganda paka no $14. Ne bino babitwala kasita ogula bino. Kasabiwera za kilo, kali bino tobuwera kilo. Kuno bwonna nga $14 babikuleetera. Kati nga kali kamufunza. Aye wantu okkirizibwa kutunda kintu nga tekiri ki tebasite ate no ante kano kateeke wano. Oh, okay. Tobola nina akange wano. Tokkirizibwa tunda kintu Canada nga government tekisatisfyinze si bye bye Uganda ebyo. Kati we bagamba akantu weefubeeko gwe mwana gwe muwala. Ale kiruwe kirala. Leta yabulalawo. Obulala nina zino body scrubs. Bagawankutte. Comment abunziza. Leero Jayden yawerekedde president. Jayden? Aye twagala ba Jayden. Naffe nalukola gwabuuza. Jayden nalukola badajja kwogera. Tugende tunyiige kubanga agenda agamba akalulu kange bakabaneka. N'ogamba nalukola abadde buli yali alabye wala firimu omusajja gwe bayitanga Billy Drago nalukola agenda bannange embodonga agenda okumalayo ekigambo nga nze neebase nalukola tukulinze omwaka ogujja kati weweteeka nno n'okubala okulaga abantu ennamba weeri njirina. So ono body scrub abalina skin eziri dry naddala ababeera ne bino wali dry kakuyambako omubiri gwo ne gufuuka soft and smooth naddala omwana omuwala kiki ekikubeeza n'omubiri nga gukaluba olina okukozesako ka body scrub nga kano kabrightening-ako ne skin kano ka flavor obeera musenge n'obanga ali ne musajja munne omwana nga omubiri gulinga kyennyanja ne shiputi omwana ava ku shiputi we nekkubye ebintu biibino tewajja Canada kubonaabona wenna weyambudde oyambadde empale ennya omubiri gukaluba oli oba biki nina ne bulipstick buubuno bwakabi bwatabu kali bwe kati naye okateeka ku mumwa gufuuka gwa pink so it becomes natural pink naye wano kali colorless so basically it looks classy. Yeah,
Twetaaga mune tutuula nonyonyola abantu. Yonna Mary Beauty Hub nze mbirina. Kati soko baddizeeko kaadi awo. Ye kaadi gibaddizeeko awo bakoppe. Oyine yeruwa. Ya. Giteeke. Okwo kuli ennamba gikwate bulungi awo giraba ku kamera. Ennamba eri mabega. Ennamba eri eno. Muzungu bannange. Wedde obalaga bulazi kizigo. Sembeza wali bagirabe. Ogiraba sebo. Wedde abalaga ki? Ne bannange gisome nga wogisoma nga bali we bali kulaga. Ennamba eri 43. Girekawo bagibe nga bagiranga ono wasoma. Kale eri 43776634. Osomanga mandwa. Adde yogenda wa. Kale. Yogera mpola. Ye bane ne Dubai twaguddewo branch. So products za fije ziri Dubai. Anzogena kumpa nenzi tusobola kumpa kamufunza. Njakuwa tooth whitening toothpaste na yerusa amanyo gwe njagala okuwa. Okomewo mu weeks 2 otwete. Neto ina kamugazi ya kufa abasajja bakira ba. Eka naawe. Gwe taka n'ebintu bino. Ako gwa bakwogerera kageza size. Ani. Ya kati ne wendi wano neewulira shoga kati kote tumanyi gwe gwamanya ekituufu. Kati kano okakola otya? Okesiiga ka lotion. Lindako okesiiga otya? Nga we weesiiga ku gundi. Ng'ebizigo? Wansi. Ate ogenda kesiiga ku mutwe. Nyonnyola akantu. Ono manyi yagejja nnyo ye tayagala kugira. Wamma tunuze, babule era leeta wano nteekeko. Kati basibule n'ennamba y'essimu. Ennamba yange y'essimu eri 4377663420. Then ab'e Dubai eri nindako kati. Nga waleeta ab'e Dubai Anna Bridals banaye mu mwezi gw'omwenda tugenda kubeerawo Hamilton DMC nga tuli mu fashion show ya Anna Bridals. Mwenna mukimanyi tewajja Canada kubonaabona sigo wajja okuzimba ebijja byewammwe kitegeera. So buli kyenkugamba UK tugenda kubeerawo mu gw'omwenda na Africa Band wininwaji na buli kimu kyonna ku Regents UK ogw'omwenda tuva wano Anna Bridal tuyingire UK na Africa Band. Wow. So ab'e Dubai ennamba eri 971523306 ab'e Dubai. Banaye byebyo. Kamba sibule tugenda kukomawo mugenda kumpa eddakiika 4 tukomewo ku live bulungi tovaako leeta wano. Products ziizo.